kisa kizamu amanyi okubanti tusobola okumalira ku podia era naffe kitwongeramu amanyi okubanti kyasobola okuvuganya ku ngule eya Africa. Tufunye ebizibu bingi okubira ddala ku lunaku lwasoose, tuzze tuwonoona naye nga bwe tudda. Kirungi nti mukisa gubadde kusaidi yaffe section esembye yesaffe tuzibuze tetulina intercom nga tukozesa sites ate ne gear knob n'ekutukamu wakati. So driver abadde alina kikwatira ddala eri wansi okuba nti asobola okukola ki, naye ate ne tugezaako keepinga pace era abazze batukubanga seconds badde batuyisaako sikyendowooza nti kitukumiddeyo waggulu era tuli bafusanyufu. So this will be our second event in Rwanda. And let's see, you know, we've been taking chances everywhere, but the good thing is we are flying the Ugandan flag high and we'll continue to do that.